ya dawa tujongedemu ebisoko n'ebinnonogo mu budde obunyovu ku muzikiti gwo wennyini mu kitundu kyo era ku Mande tuba ne Sheamus ni kiti togwa musuulu tuli bolo Allah n'akwanga okuwanjaga kukonna ng'akuwulira gwe tossa mukono kusaba togwa musuubi. Olwokubiri Sheikh Salim Bosa wasta'inu bis-sabri was-salah mweyambise nnyo okubeera abagumiikiriza era mweyambise nnyo okubeera nga muyimirizaawo esswala. Olwokusatu omulangira Sheikh Ndawula Siddiq bino binnonogo byennyini mu budde obunyovu. faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah abo tetubatiiririra omuntu yenna akoze akalungi ke nga katono katya yarahu Allah agenda kamulaga era akamuweemu empeera ejyamu. Olwokuna Sheikh Imran Sali era nga naye bwe yakikkaatiriza n'aga nti wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ne bw'otandika kubala ebyengera Allah byakuwadde tosobola kubikomekkereza. Tumwebaza Allah olw'ebyengera ebingi byatuwadde era tumusaba bitukuumire n'ebyo bye tutannaba kutuukako nga tubiyaayaanira nga bya mugaso gye tuli na bya bye tutuuseeko. Tukyafumba omutwe. Olwokutaano Dr. Senjala Mu kiseera ky'omuntu ng'ebintu bimusobedde ibaada gy'akyasinze okukola neyagalwa nnyo ewa Allah mu kaseera ako ye ibaada ey'okusaba Allah tabaraka wa ta'ala. Tukyakuteekateeka mu nteekateeka entuufu era ku Lwomukaaga buuza oyige ne Sheikh Kasimu Kiyingi. Abaseeka bakintumye basheekha abakulu mu ggwanga tiddalasa ziddemu mizikiti naddala eza Sande ne ku Lwomukaaga abaana basobole okusoma eddiini yaabwe, bayimaamu mukiteekemu amaanyi, ab'ettwale abaana basome ku ddiini yaabwe nga bagiyiga ku mizikiti buli lwa Sande, n'abakyala nabo basobole okusoma ku ddiini yaabwe tusobole okutambuza eddiini obuki obulungi. Lukyali lusufu Olwomukaaga anti tukuleetera ne Dr. Fidhi Walusimbi. Awo bwe tugambira nti fahadha min baabi awla, bwe buba nga Obusiraamu bwakkakasaako okuyisa obulungi ekinyonyi, okuyisa obulungi ebimera n'ebisolo, ate olwo kikkakatako nnyo okubeera nti muganda wo ate ye omuyisa bulungi nnyo. Olwo ku Sande Imaamu Sulaiman Kyeyune Ebisinga okuleeta obufumbo okufa amangu otatwala budde nga wetegereza omukyala, n'omukyala okutetekereza mwami. Bwe ziba nga nga ziri 12 ne tuzimanyirawo ne tugamba nti tujagala nazo nga ziri 12, so si kutuuke nti wallahi saa ziraba. Ebinyuvu bikyajja tereera tulina Sheikh Mutyaba agamba Allah a'udhu billahi minash shaitani rajim walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi. Eyo aya tutera nnyo okugisoma nga tufiiriddwa naye tutera kuwulira eri gyesembera inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, naye nga yagamba nti nja kubagezesa n'ebintu ebibatiisa ebibakanga emitima. Omutima bwe gwekanga omubiri gugenda kulwala ate tayagala olwale, y'ensonga lwaki akubuulidde olubereberye nti ekyo nja kukugezesa nakyo, therefore tekikumalira biseera kweraliikirira. Take it easy. Awo ne tuleeta Dr. Mutagubya Ashirafu. Omuntu ali aliba amanyi bagamba nti awangala obulamu bwe nga talina baraka. Olwa la'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyatugambye nti ogenda kuba okola bingi nnyo naye nga byokola temuli baraka. Abayivu tebaggwayo. Obwo bwe bunyuvu bw'ebinnonogo mu ddaawa wano ku Salaamu TV, olutimbe olw'emirembe. Obuwanguzi obusinga mu nsi kwe kutuukiriza obweyamu. Salaamu TV eyuuguumya amayengo buli lukya. Ku luno esumuludde Luwombo puroguraamu obuluŋŋamu. Luno Luwombo anti ku Mande otegeera obulamu bw'abaswahaba bannabbi baawangaala batya ne Sheikh Tikirimpwa Yazid. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno bano basahaba bange tekisaanidde kubeera nti n'omuntu yenna ayogera ekigambo ekiyinza okubeera nti no bakibeesittaze oba okubakkakkanya oba okubeera nti nno kibatyoboola.
Ku lwokubiri, enneeyisa y'omusiraamu ddala erina kuba ya njawulo. Enneeyisa y'omusiraamu ne Sheikh Muhammad Kibaate. Enneeyisa kyentegeeza mu kyo, enneeyisa yo n'ekintu gundi. Enneeyisa eteekeddwa okubeera ku kino n'ekintu gundi. Enneeyisa yo n'ekintu gundi. Bw'onooba kijjamu kyonna kyekijja okukola ekigambo mpisa. Wulira bwe twambuka olwo ku lwokusatu, okusonyiwagana. Osonyiwa otya anti kitukakatako ne munnabugerere Sheikh Swaleh Kigundu. Waliwo ebintu bino bya mirundi esatu. Waliwo okusonyiwa, waliwo okusonyiwagana, wabaawo n'okwesonyiwa. Buli kimu kirina amakulu gaakyo, naye ekimu kiyinza ate okukutuusa ku kirala, ate ekirala kiyinza obutakutuusa ku kirala. Twesoza olwokuna tugenderera kino kikulu nnyo okugaba emaali y'omufu mu busiraamu. Obadde okimanyi? Ye obadde okikola otya? Kati kitegeere mu bujjuvu bwakyo okugaba emaali y'omufu mu busiraamu ne Dr. Sowedi Mayanja. Miraasi kitegeeza yengeri, process yengeri emaali y'omufu gyegabizibwamu eri abasikaabe. Ddala twambuka tuyingira ejjuma. Olwokutaano olina kigendererwa ki? Ekigendererwa oba enniya. Ku olwo banguka ne Sheikh Rajabu Kakooza. Enniya mu lulimi lwonna amagulu gaakyo mu lulimi al-qasdu, okugenderera okukola ekintu. Olw'omukaaga tukulaga ekkubo ettuufu ly'olina okukwata, ekkubo ly'obusiraamu. Gundi tova ku maini ne Sheikh Kasujja Idris. Omuntu gwe bagamba nti omuntu atuuse ku buwanguzi afaanana atya? Bwe kibeera nti ogamba nti kusoma, abaako eddaala lye yali aluubirira. Kakati eddaala eryo singa amala n'alituukako, tugamba nti oyo akoze eki? Atuuse ku buwanguzi. Olwo ku Sande tuluyingiramu n'empisa z'omukkiriza. Omukkiriza yandibadde atya? Biki byakola ne byatateekeddwa kukola? Ne Sheikh Najibu Kasozi. Okubeera ne fiqihi mu ddiini y'Obusiraamu gy'emirembe gy'ogenda okubeera nagyo wenna eyeeyitwa omumanyi. Olwo lwe luwombo lw'obuluŋŋamu. Woomera oluwombo buli lunaku. Program Obuluŋŋamu wano ku Salaamu TV. Eno ye Salaamu TV. By'olina okukola obeere steady. Kozesa pin enzibu okujingirira, kikaluubirire abafere. Weewale pin ennyangu okuteeba, okugeza 1234 421 oba 2468. N'ekisumuluzo ekiggula essimu yo, londa kizibu ddala osobola okutabula ennyukuta, ennamba n'obubonero. In partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, and NBS. With so many entertaining shows on our kids' channels, there's something exciting for all ages. No matter what GoTV package you're on, it's your ticket to the GoTV Fun Zone. Enjoy shows carefully curated for all ages, all in a safe and family-friendly environment. So stay with GoTV, your ticket to the GoTV Fun Zone at home and on the go with GoTV Stream. GoTV, love it. Okuviira ddala nga yakazaalibwa, Sara yalina okukakasa nti Daniel amalayo ddoozi ze zonna ez'okugemwa okusobola okwetangira endwadde zinnamutta. Kyokka omusujja gw'ensiri gwasigala gumugonza. Ku kalwaliro waafunira obujjanjabi, dokita yakikakasa nti ddala gwali musujja gwa nsiri. Olw'obujjanjabi obwamuweebwa, Daniel yassuuka, kyokka Sara n'asigala nga mweraliikirivu. Dokita yamubuulira ku ddagala erigema omusujja gw'ensiri era n'akkaatiriza omugaso oguli mu kugema omusujja gw'ensiri. Sisinkana Mr. Vaxxer ne ddoozi 4 esooka ku myezi 6, ku myezi 7, ku myezi 8 ne ku myezi 18. Mr. Vaxxer ayamba okwegobako omusujja gw'ensiri. Buli mulundi gw'afuna ddoozi ye ey'omusujja gw'ensiri, Daniel yeeyongera amaanyi. Buli ddoozi emwongera obukuumi okwetangira omusujja gw'ensiri. We twogerera bino, Daniel mulamu nnyo era alina amaanyi mangi. Twebaza eddagala erigoba omusujja gw'ensiri
gw'ensiri saala yakola okusalawo okutuufu okugema okw'ekikungo n'okugema omusujja gw'ensiri kikuuma abaana baffe kyalira eddwaliro lyonna erikuli okumpi olwaleero okumanya ebisingawo kubira minisitule ebyobulamu ku ssimu eya 0800 100 noti 66 obubaka buno bukutuusibwako minisitule ebyobulamu. Okulinnyisa omutindo gwa Afromobile. Eno y'engeri gy'oyinza okuzza obuggya omutindo gwa Afromobile yo. Funa app ya Afromobile okuva ku mukutu gwa Google Store oba App Store oba ku mutimbagano gwa www.afromobile.com. Londako forgotten password. Tekamu akaunti yo eya Afromobile oze buggya pin code yo. Ojja kufuna obubaka ku email yo okuli ne code empya. Bw'oteekamu code eyo olwo pin yo empya ekkirizibwe. Afromobile, emboozi za Africa ezannamaddala. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Today we are at Lukman Primary School that's located in Kauku, Bwerenga, right by the lakeside. We have a happy customer who paid for her daughter's school fees. Nuru wano muwanguzi era agenda kusoma guno mwaka gwonna. MTN Momo esasudde yo akolegwa akusoma. Ngasasula bitundu nendeeta nensasulako nasigala nga babanja natuka okuwumula nga tannamalayo bananketa bibadde byangu naye mwebale nnyo mwebalira mpulira nga essanyu limpitidde naye mpulira ate kati nga kaba bukaabi mu mutima mwebale nnyo mwebalira ddala nga nze muwanguzi nakkonde nnooku. Dial *165*80#. Select option 2 for school pay. Select option 1 to pay school fees. Enter the student number and amount and approve the transaction. You will now enter the draw to win school fees for your child for a whole year. Since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all the football on DStv Compact for only 110,000 shillings per month. MTN Super, wali yakapya musite wali yakapya. MTN kabode super mustairo mpya. Then you kabode smartphone nebya kabibyonna. MTN kabode super mustairo mpya. Then you kabode smartphone nebya kabibyonna. Get the new Kabode Super smartphone and enjoy 16 GB free. Start with a deposit of only 45,000 Uganda shillings and pay the rest mpola in daily installments of less than 1K. You can also make weekly and monthly installments. Together, our vibes are unstoppable. Terms and conditions apply. MTN. MTN is regulated by Uganda Communications Commission. Eno ye Salam TV. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aburugana natera tukomyewo ku lutimiro lwa Salam TV. Fete wali kituleta amaaso gammwe okujjako basomesa obusiraamu n'obajjukiza ebintu ebirala bingi. Mu ngeri nefaanana bwetyo tuvaayo ne tujja okubasomesa obusiraamu buno mubeere nga muyiga tubeere nga tuganyula. Ffe ekisinga tuyamba kiri kimu kyokka oba kitusinga basaba kiri kimu kyokka nti mutuyambeko muteeke mu nkola bye tuba tusomye. Buli muteeka mu nkola bye tusomye fe ogwaffe guba guteredde bulungi era tuba tuli bulungi ennyo insha allahu taala. Okubajjukizaako akatono nti twali tugezaako okutambula n'empisa.
omulundi gwaffe ogwayita twasoma ku mpisa z'okwambala ne tulaba na bingi bye tusaana okwambala ne bye tutasaanidde kwambala. Mu byo bye twalaba nga tusaanidde obyambala, twakubiriza omuntu okwambala engoye ezitamukwata, twakubiriza omukyala okwebikkirira, twakubiriza omwami okwambala engoye ezitasukka bukongovule bwe. Twabategeeza nti kikyamu okwambala engatto emu mu Busiraamu, si kirungi okwambala engatto emu. Era ne tubakubiriza nti omwami tayambala ngoye za golodi, engoye za golodi omwami tazambala, oba necklace tazambala, n'ebyo byonna ebijegerejegere tabyesiba. Mu ngeri y'emu twabakubiriza nti omuntu bw'alaba munne ng'ayambadde olugoye nga lupya amusabiranga ku dduwa n'omugamba nti albis jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Albis jadidan, yambalanga bipya, laba edduwa ennungi bwetyo, yambalanga bipya buli obanga oyambadde, ate wa ish hamidan, owangaale ng'abantu bakuwa ekitiibwa, tebakuyisaamu maaso. Buli lw'oyambala obulungi abantu tebakuyisaamu maaso. Wa mut shahidan, ate oba ofudde ofe ng'oli mujulizi. Ebyo nno byonna twabikubiriza abantu okubeera nga tubibagamba. Twabakubiriza okubeera nti oba otandika okwambala n'omukono ng'okisoose mukono gwa ddyo. Twabeewaza engoye ezirimu ennyo obujogolijogoli obungi, obuntuntu kano kali naddala mu biseera by'esswala. Omuntu ayinza okuva ku ssaala n'atundira olugoye ng'oluyitiddeko ebyokwewunda, naddala abaami ebyo tebyetaagisa n'akamu. Mu ngeri eyo nno ne tubeera nti okwo tubajjukiza we twakoma oba bye twasoma omulundi ogwayita. Olwaleero mukadde kano kennyini nate twagala kubalaga waliwo embeera nga za bubumbwa. Embeera ezo ez'obubumbwa zitugatta abaami n'abakyala, okuggyako ebitono mu byo bye tunaalaba, abakyala bye batabeera nabyo. Ate era zitugatta abasiraamu n'abatali basiraamu. Ebintu ebyo byagira mu hadithi ya Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, era bye njagala olwaleero byokka tusseeko essira. Bwe tunaabisaako essira ojja kubitegeera bulungi nnyo. Ebyo ebitaano ebyo Nabi sallallahu alaihi yatugambira ebintu bitaano, endala zigamba 10, riwaaya emu egamba 10, naye nebyo tujja kubiraba insha Allah taala. Nabi sallallahu alaihi yatugamba mu hadith yayogera Muslim mu kitabu Tahara, yagamba nti 5 min alfitra, 5 min alfitra, ebintu bitaano bya bubumbwa, bya butonde, bya buli muntu okubikola. Tujja bigazi oluvannyuma naye kasooka tubite mu buyisi. Ekisooka al-istihdadu, kanzivunwe mu ngeri nyangungu nti al-istihdadu okwemwa. Ekyokubiri wal khitaanu, n'okutayirira. Ekyokusatu waqassu sharibi, n'okusalako oba okutulako oba okukendeeza ku masulubu. Ekyokuna wa natfu al-ibti, n'okutula enjala. N'ekyokutaano wa taqlimu al-adhafir, n'okusala enjala. Waliwo enjogera oba riwaaya gye mujja okusanga ng'etaddemu wal istinshaqu, nti n'okunyumunguza mu kamwa, eteekemu wasiwaaku, n'okusenya nakyo kya butonde. Ejja kussaamu wa ifaa'u liha, n'okuleka ekirevu n'ebirala. Yo etera okwogera ebigambo 10. Nabyo tunaaba tufunye akadde tuyinza obyongerako ku kyo bwe tunaaba tukirabye, naye ng'ekikulu ekirimu nti ebintu bino ebitaano byebyo bya mbutonde. Ekyokubiri mu haditha yeekulaga nti ebintu bino ebitaano bya buyonjo. Omuntu yenna ku bino ebitaano bye tugenda okusoma bw'abanga tabikola bulungi nga bwe tugenda bisoma, ne bwe tunaamulaba ng'anganyirira ajja kuba mukyafu. Era mwannyinaze muganda wange ali eyo, weetereeze nga tutandise okwogera ku bintu bino oba nga tutandise obinnyonnyola. Kyova olaba nga Allah yatugamba nti wama ataakum rasulu fakhudhuhu wama nahaakum anhu fantahu. Allah kyaba akuleetedde kikwate, kasita akiwa omubaka we n'akireeta kuba Allah yaba akikuwadde. Allah kyaba wadde omubaka we n'akibaleetera, fakhudhuhu mukikwate. Wama nahaakum anhu, era ne kyaba alagidde omubaka we akibagaane, ne bwe mulaba nga kyalibadde kirungi, fantahu, mubeere nga mukireka. Kati mumbeera efaanana bw'etyo, waliwo ensonga nkulu nnyo ey'okubeera nti tutunuulira ebintu ebyo. Tayib, katumalire ne aya eno tuleka tugende ku nsonga ezo. Nabbi yagamba nti la yuminu ahadukum, hatta tagenda kubeera mukkiriza mutuufu wa buvunaanyizibwa omu mu mmwe, hatta
yakuna hawa tab'an lima ji'tu bihi okutuusa omutima gwe n'okwagala kwe n'endowooza ye n'embeera ze zonna nga zigoberera byenzize nabyo Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Omukkiriza omutuufu ateekeddwa okubeera ng'agoberera Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam byazze nabyo. So n'olwekyo muganda wange bino bye tugenda okwogera oba olinako kyoyawukanako oba oyawukanye ku nabbi. Agambye ekisooka nti khamsu min alfitra, ebintu bitaano bya butonde. Ekisooka naga nti al istihdadu. Kyetuyita istihdadu huwa khalqu al-aana bi shay'in haddun kasikin wa nahwihi wala ba'sa bi izalatihi bin nur. Almuhimu lero nyagadde masomero ko mu kitabo katonotono. Kyetuyita istihdadu kwekwemwa. Okwemwa kwe twogerako gwe omusajja naawe omukyala kwekwemwa emmanju. Omuntu yenna bw'oba teweemwedde emmanju ne bw'obeera gw'olaba nti oli muyonjo n'abyotya ovaamu olusu oba owunya, era kyova oyinza okutuula mu bantu ng'abantu tebategeera kiwunya wawe kiva naye nga gwozze n'ekiwunya. Era owazuulina nti gwe ke kaseera wooviirawo ne bawulira nga kikendedde ne bagamba olowooza mukyala gundi ono si yabadde attunka, oba omwami naga nti bwe olowooza Mr. gundi ono yabadde anyiridde ennyo, mulowooza si yabadde attunka. Bw'avuddewo ekintu kigenze ogenda tuzaalira emize. Ogw'okugeya gujja kugira omwo, ogw'okukwenyinyala gugira omwo, ogw'okwegerangako buli kaseera lwe tukulaba tukudduka. N'olwekyo mwami gundi genda weerongoose weemwe emmanju. Ekyo kya butonde, tekiriiko musiraamu n'atali musiraamu, tekiriiko mukyala n'atali na musajja, bonna buli omu alina okwemwa emmanju ne yeerongoosa. Tekikomaawo, tekiriiko muvubuka, tekiriiko mukadde. Kyavudde agamba nti minal fitira, kya bubumbwa, kya butonde, buli muntu alina okubeera nga yeemwa emmanju ne watukula. Nabbi yatuuka n'okiteekako ekkomo nti omuntu yenna tasalidde kumala nnaku 40 mu bulamu bwe nga teyeemwedde emmanju. Nabbi yassaako nti omuntu ng'ayagala okulabika obulungi mu bantu banne n'okunyirira n'okubeera nga wabuvunaanyizibwa n'okuwunya akawoowo akalungi kubeera nti tamalanga ennaku 40 nga tamwedde emmanju. Naye abantu bangi, naye njagala kubuuza ekibuuzo, gwe mukyala gwe naye mwami gwe atayagala kwenywa mmanju, enviiri ezo oyagala zisibamu bitutwa bagambe nti oyina enviiri nnyingi, okumanya wamera enviiri nnyingi, bakyala bo oba omwami wo batandika okukakaza nti enviiri yasiba ez'okumutwe n'ez'emmanju. Bannange twemwe, obusiraamu bulungi bwatukubiriza okwerongoosa. Kino kiwanvu tujja kyogera bwatwogera mbeera yakyo. Mwe abantu abakulu mubeera babiri, mutuule buli omwagambe munne ti sirabayo emmanju, sirabayo jangu nnyambe onnongoose. Ekyo dde ekintu kinene kitawaanya nnyo abasawo. Mmwe abakyala abalina embuto, abasawo babakaaba. Mukyala alina olubuto agenze alinga ekibira ate yagenda okuzaala, tebalaba nawe bamukwata ne babeera n'obuzibu bungi. Abooluganda, Nabbi yatugamba nti ekyo kya butonde, mwerongoose. Ebintu bino tubibagamba nga wano misomo nga gino temwagala bifuna bulungi, mwagala mbegane mufune mukwewe mulawe muleyo ku mikutukutu eyo gye mwewe mulira mulire eyo. Ffe tubagamba obusiraamu bukubiriza omuntu omusajja n'omukyala okweyonja okwemwa obulungi ennyo. Ekyo kya butonde. Kobe mukyala musiraamu, kobe mwami musiraamu, kobe mukyala tuli musiraamu, kobe mwami nga toli musiraamu, muvubuka mukadde, mwenna mulina okweyonja. Eyo point yemu. Eyokubiri Nabbi n'agamba nti wal khitaanu, n'okutayirira. Kati nno wano wakulu bannaffe abatali basiraamu mwakeerewa nnyo okutegeera nti okutayirira kyaffenna. Luli edda nga tukyali bato, mu bimu ku bivumo ebyavumwanga ennyo abasiraamu kwabanga kulowooza nti okutayirira nakyo kibi. Naye bwe kyajja kikula, bano abeefuula abavumbuzi nga nekyebavumbudde tekiriiyo, mbwe abasawo bavumbula nnyo. Abeefuula abavumbuzi bagamba twagenza okkizuula ng'okutayirira kukendeeza endwadde, mwazuula kibagundi. Nabbi yatugamba emyaka 140 nti abange ti okutayirira kya butonde, kya musiraamu, kyatali musiraamu,
buli musajja yenna nekye tuyita okutayirira ye mwana azaliddwa oba ye muntu azaliddwa oba ye musajja akuze naye eddiba eriri kungulu eribikka obusajja bwe eryo bana ebino ebintu bikulu naye mubiwulirize temulina kyakukola eddiba eryo eribikka obusajja bwe litayirirwa ligibwako eddiba eryo lirina omutawaana nti olw'okuba buli lwebikawo biti likuuma endwadde nnyingi liyambako n'obuwuka okuyingira mu mubiri kati mu mbeera efaanana bwetyo obusiraamu bwatukubiriza tuligyeko omuntu akale awantu awo nga ne wabeera anaabyewo ne bwaba alina munne gwasisinkanye nga wakala mangu obuwuka ne butafuna kuyitaawo kuyingirirawo kati ennaku zino mwe abatagala kutayirira baabayitaawo nti okuwona endwadde kyekyo era oba omugangama ntayiridde kuwona ndwadde naye nkubuulire n'okuwunya oba owunya nze kino kyenjogera ndi professional mu kyo ndi mutayirizi naye ntayiridde abasajja abakulu ntayiridde abaana abato ntayiridde baki bw'oba totayiridde oba oyagala oba okuwunya oba owunya kyokola ne mu bayibuli bayogerako mu nsonyi ogendayo kakatono sibalumbye bulumbi ine mu bayibuli bagamba nti abatali batayirire boonoona awatukuvu amakulu bawunyirira bannaabwe kakati obusiraamu bugamba ekyo kya butonde beera ng'okikola ki ng'okikola nabbi Ibrahimu alayhi salatu wassalamu naye yenyini yatayirira ebyafaayo biraga nti ikhtatana bilqadum qadum bakikozesa mu ngeri bbiri abamu bakiyita kyalo abalala bagiyita mbazzi naye ekikulu yatayirirwa kyetwagalamu tiyatayirirwa era n'abeera nga okutayirira kwali ensonga nkulu nnyo nolwekyo mbegayiridde abooluganda ekyo ekyokutayirira olwaleero mukiveeko wadde nga bakibakubiriza mu ngeri ya kisawo kati mukikakase nti kya butonde nabbi yakibagamba dda era omusawo asinga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakibakubiriza dda era tubeere nga tukisaako nnyo omwoyo okutayirira kuno tubakubiriza mutayirire nga abaana nga bato omwana bw'oba omutayiridde nga muto weeks 2 mwezi myezi 2 3 ekisooka oyo omwana awona mangu ekyokubiri teyeraliikiriza kulowooza nti n'okutayirira kizibu kinene kubanga teyakirabako aba teyakimanya ne bana abasajja abakulu bemutayirira nga abasajja bakulu oluusi bakaluubirizibwa naye ono omwana omuto tabeera nnyo nabyeraliikiriza bingi era takaluubiriza maama we so tubakubiriza mwenna gye muli olw'okuba kya butonde buli muzadde kyekirabo kyateekeddwa okuwa omwana ye mu buyonjo nkiddamu omuzadde yenna ng'oyagala okuwa omwana wo ekirabo ky'obuyonjo ng'omwana wo mulenzi mutayirire naye buli lw'oligaana omutayirire ojja kuba omuwadde ekirabo ky'obukyafu era ojja kuba omaze omuzimbako obukyafu naye naawe omwana bw'okulanga ekirabo maama oba taata kye baakuwa ekitali kya buvunaanyizibwa eky'obukyafu genda okyejjeko mangu nnyo wetayirirwe otereere ojja kufuna emirembe n'obuwangazi obulungi ekyokusatu nabbi sallallahu alaihi wasallam kyeyatugamba yatugamba nti kassu sharib okusala amasulubu amasulubu gano makulu nnyo kimu kubiraga ekyo nno kikwata ku basajja n'ekyokutayirira kisinga kukwata ku basajja kyetwayogeddeko so kiri ekyokwemwa kikwata ku bonna naye amasulubu gano kobe musiraamu kobe toli musiraamu toteekeddwa kukoza amasulubu amasulubu bwe bwoya obumera ebbali w'emimwa eno ne buwanvuwa tulina ekizibu nti abantu abamu batuuka n'okubulanga ne babunyoola ne babulanga ne bubeeranga emiguwa gyoli nti agenda kusibako ombuzi kati bannaye basajja mmwe tonyumaamu n'akamu ng'olanze amasulubu bwana gundi naye nabbi sa sallama yatugaa nti abange ekintu kyangu juzu shawarib mukendeeze ku masulubu wa arikhu liha mubeere nga n'ekirevu mukireka ne kikula kati nakyo tukiyingize wali kyeyongedde ku nsongera nti muleke n'ekirevu kikule ate era wa khalifu lmajusa majusa be bantu abasinza omuliro abo bo abasinza omuliro bo mu bimu ku byawulako ffe kubeera nti bakuza amasulubu naye ffe ogwaffe amasulubu tugagyeko ekirevu tukireke kikule nze tonvunaana kino kyekyange kyennino yinzaga nti kiba tatusobedde ali mu kwogera ku kirevu ate ye tulabanga atalina ekyange kyekino kyennina kyolengera era nga bw'okiraba kyekyo kisakaatidde mu ngeri yakyo naawe ekikyo kireke kisakaatire mu ngeri yakyo nga Mungu bwe yakutonda kana amasulubu ogakendeezeeko omusajja oleme kubeera n'amasulubu obeere n'ekirevu ekyo nno kinyuma nnyo buli obeera nga tolina amasulubu ate ng'olina ekirevu in some cases onyirira nnyo n'omukyalo olusi walaba omusajja alina ekirevu alabira ddala ng'afunye omwami ow'obuvunaanyizibwa so olusi n'aba mayinza okulaba bala naye ng'ekiri sunna
nabbi kyatukubiriza nabbi kyayagala kubeera nga tuleka tusala amasulubu ne tukoze ebirevu. Ekyo abooluganda kyalibadde kyaffenna, kyalibadde kya musiraamu, kyalibadde kyatali musiraamu, kyalibadde kya muvubuka, kyalibadde kya mukadde, mwenna nga mulina ebirevu. Wane bwe muyimirira bwe muti nga muyimiddaawo nga mulina ebirevu, abantu bajja nsanze abasajja ab'amaanyi bonna balina ebirevu, naye abasajja mukendeeze ku kusala ebirevu. Ekyo kirimu ekizibu nti abamu bagenda ne bakoze ebirevu ne babikyafuwaza, oli n'alowooza nti kyekitegeeza okukuuma ekirevu. Bajamaani ekirevu bakinaaba, ekirevu bakiyonja. Mu bye neewuunya nasomako ku kitabo kimu kyali ndowooza bali bakiyita Khulqul Muslim, naye ekitabo ekyo nakyewuunyako kimu, kyannyonnyola ku kirevu nekigaa nti ekirevu kimu ku biyamba omusaayi okubeera obungi mu mutwe gw'omuntu. Abantu abanoonyereza ennyo mu abasawo nga abeefuula abanoonyereza nga be mwanoonyereza nti muzudde nnyo okutayirira, mutuyambe mugende munoonyereze ne ku nsonga eyo, kubanga ate munoonyereza ebitalina makulu nga byaggwa dda, ebirina amakulu ne mubireka. Naye ekikulu ekirimu kye njagaddemu nti ekirevu kikuzibwa era kikuweesa ekitiibwa, wabula kiyonje. Lema kukikuziwa kireke kikyafuwale, funa kasanirizo kisaniririreko. Naawe wennyini ajja gyetuli nga kibi, kirimu enfuufu, kirimu ettaka, tokisaniriddeko, otulabikira bubi. Naye genda okisanirire, genda okirabirire, kinyirire, otulabikire bulungi. Even ne bwaba mukyalawo nga mu butuufu omugamba okuza ekirevu, naye akalubi awalirizibwa okugulira akasanirizo, kiyiseemuko ku kiziga ekitonotono kinyirire, olabike nga masha Allah tabarakallah oli bulungi, ojja kuba mulungi. Naye kibi ekiriwo nti abamu mubeera n'ekituufu ne mukitamya abantu olw'okikola obubi oba olw'okikwata obubi. Ekirevu kikole bulungi, ekirevu kikwate bulungi, tujja kufunamu emigaso mingi mu kubeera ng'ekirevu kyo weekiri kitambula. Ekyo Nabbi sallallahu yakikubiriza nnyo, n'atuga nti bannange wa a'fu liha, mulike n'ebirevu, ate ekyo munabeera mukikoze wa khaliful majusa, ojja kubeera ng'oyawukanye. Ekyo nno tekikkirizibwa mu busiraamu halquha, okukimwa n'okijjako tekikkirizibwa. Beera ng'okikola ki okirekako. Then mu kino kangende ne ku kirala kiri nti ne mu ngeri y'emu yahrumu alqaz'u, nakyo kankyogerereko ddala. Ebintu bino bannaye mbalaga nti bye bikuweesa ekitiibwa. Kiri haramu, kikyamu okusala ebigooli. Okusala ebigooli kiri haramu, si kirungi. Musajja kuddaawo osaze ebigooli, enviiri eno zisazeeyo, n'eno zisazeeyo, eno zirese eno. Naddala ate omusajja omukulu osukka okulabika obubi, okyayagala ki? Buvubuka ki bwonoonya? So nga naawe omuvubuka tewali ekikukkiriza kusala bigooli. Kati ekyo kiyingiramu bangi bano abavubuka abalangalanga obuviiri, n'abusalako eno ebbali n'alangalanga obwomumakati nga bulinga emigwa gy'embuzi, ebyo bonna tebukkirizibwa. Ebyo biri haramu. Allah subhanahu wa ta'ala tabyagala, Nabbi sallama yabigaana okubeera nga tubikola. Tayib, mu ngeri eyo ne basahaba tebakkirizanga kubeera nti ekintu ekikola kyaba. Nabbi sallama naha Rasulullah sallam anil qaza'i, hadisi eyo eri Muslim, naha Rasulullah sallam anil qaza'i, Nabbi yagaana yaziiza omuntu okubeera nga asala ebirevu. Mungeri omuntu okubeera nga asala ekigooli, bakiyita kigooli, abaganda kyekigooli, ennaku zino mubiyita simanyi French kati simanyani butuma omanyi bamba mugenda okwonona nga mukyusa olulimi nga mugenda mu luzungu mwonoonera eyo, naye ne bw'onooyonoonera eyo olulimi si kyekikulu, ekikulu kyokoze tekikkirizibwa. N'olwekyo abooluganda abatulaba mukkirize tunywe ku tuzzi, bwe tumala okunywa ku lwendo lw'amazzi tukomewo tuguse ebintu by'obutonde insha Allah ta'ala. Ya
75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all the football on DStv Cutback for only 110,000 shillings per month. Big thing about the MTN Super. Wali yakapia musite wali yakapia. MTN kabo the Super mustairompia. Then you kabo the smartphone nevi yakabibiona. MTN kabo the Super mustairompia. Then you kabo the smartphone nevi yakabibiona. Get the new Kabode Super smartphone and enjoy 16 GB free. Start with a deposit of only 45,000 Uganda shillings and pay the rest mpora in daily installments of less than 1K. You can also make weekly and monthly installments. Together, our vibes are unstoppable. Terms and conditions apply. MTN. MTN is regulated by Uganda Communications Commission. Eno, yes, Salam TV.